abatoze ku kyalo kitebe na maliga mugomoli na chisinga mu district y'Mukono bavudde mpene byekalakaza velasete bw'ekyalo kasozi Vincent okukwani bazikulu bomugenze serebi okwagala okujja kusendeza Fred obuyinza nga yagayibwa okuba nanyini taka kali nitaka lye tulimu ffe tube tumanyi nti lya senteza kuba ali ali lyamuweebwani kitaawe abatuze bategeeza nti waliwo olukiiko ku kyalo olubadde lw'okubanjulya nanyini ttaka wabula kibabusiku kulaba zikulu omugenzi sereba okubagamba nti bwe bananyini ttaka kiraba lyamuke bajja mu gwokutaano wiiki ndowoozo beesembayo beyokubiri ne bajja ne bambuka ku lusozi eri waggula ettaka gye bamanyi nti gye likola ki gye lyawukanira ne bajja n'abapunta naye nga batutunda okuva ku bibanja by'abajjajja baffe naye ng'abatuuze tubalemesezza bokadeti bwe tukidde mu kitundu kino ng'abagambibwa okuba bazzukulu baserebe ng'abatuuze batutedde nti age wabula ye sente yabadde asigadde ku kyalo nga bamwolekezza amanyisa ag'okumugoba omubadde n'okumuyiga n'obusaale bamulangidde okwekwala n'abantu abagenda okutunda ekyalo omubadde n'okumulumiza okunywa akadde k'ensimbi ng'aye enguzi n'okumusuubiza yika y'ettaka n'eyiika y'ettaka bakyogera nga tumaze okutuula nga tumaze okubalemesa bazze n'abasirikale abatuuze baluse n'omuliro saako okusitula entamo ez'abanawe ku byoto okutoolaganya ssentebe bamyuka aradisi w'Mukono Yunus Mugabi atuuse mu kitundu kino okugezaako okukakanya abantu wabula nga bano tebasose kumuwuliza kyokka oluvannyuma kulinyumiruka ye n'abakakanya naye kati landlord mutuufu tugenda mutegeera tutya landlord mutuufu tugenda mutegeera tutya landlord mutuufu yaleeta ki ekyapa abatuuze bo bagamba nti tebalimanyi nga erya Fred Sendes era nga n'obusuulo babadde babuwa abo ku bazzukulu batugamba ab'oluganda abo bbanda emu eya Sendes naye nga baawukana mu zaalo naye kati bo bwe baamala okutunda eryabwe ne badda ku ly'oludda oluki olulala olw'ekika kyabwe ate nga bo tebannatunda waabwe kumalawo ate nga bali batunda waabwe ne bakola ki ne bamalayo David Musisi yakusakidde gulu eno ku Rwabukedde TV.